Abalungi nsanyusa okubalaba. Kalemayo number 1, Joy number 2. Bamikwano nsanyusa okubalaba, mwebale kujja, mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naye njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa nsobozesezza okujja. Bwe mba sinaba kujjayo obudde buno mba siteredde, naye njagala kwebaza Katonda nsobozesezza mwenna mbalamusiza mu kifo kino. Sharinga video okusinga bwe wali osharinze, tubeere nga tutunulira ebintu eby'enjawulo. Kusooka byonna mwebale nnyo, mwebalire ddala okutambuza message yajjo yatambudde, era n'ababadde bategese bye bategese babaddeko, era ngenda babulira kiki ekyabaddewo oluvannyuma. Leero ngenda kubeera ebit biblical mu Bible and Politics. Ngenda kubeera ebit biblical okusingako ndowooza bulijjo. Sharinga oyite munno, tubeere nga tutandika olw'obudde. Njagala okufunza programu ngikomyewo mu ssaawa emu, zireme nkuyitamu nnyo. Ngezaako okulaba bwe ngifunza ngikomyewo okuggyako ekinaaba kiganye. So byonna bye tulina njagala mbyogere mu ssaawa emu, waakiri tusabireyo eddakiika 10, waakiri ekinene nnyo ebeera essaawa emu n'eddakiika 10 bwe kiba kigenze wala, naye ngezaako okufunza. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 4 omwezi ogw'E12 omwaka ogwa 2021. Wandiika ekitabo kya Genesis chapter 15 olubereberye ssuula 15 olunyiriri olw'12 n'olw'13. Owandiike ekitabo kya Samuel ekisooka essuula ya 3 olunyiriri olw'9 paka ku lw'15. Luno olunyiriri waliwo omuntu gwe ndisikaasinzeeko naye ampe bwe tubadde alina ekintu kyagize nekijja nekiyingira mu message ya leero, neŋŋamba n'olunyiriri luno kanduleete. Kati ojja kugattako ekitabo kye eky'amateeka. Sitera kusomesa mu bitabo bingi kubanga mmanyi abaagala Bayibuli si be bangi, ate nga ffenna tugyetaaga, kyokka ate abagyagala si bangi, batono nnyo abagyagala, naye ate nga ffenna tulina okubeera nayo, tulina ogyetaaga. So sitera kusomesa mu byawandiikibwa bingi, naye osobola okugattako ekitabo kye eky'amateeka essuula 9 okuva ku lunyiriri olusooka, naye n'ebirala ebinaatutomera tujja byogereramu omwo. Bwebeera ne peeni ne wewandiika scripture gyenkoonako gy'owandiika. Maureen Skin Care ky'ekyokuddamu ky'olususu as usual. Bw'oba olina ekizibu ky'olususu, Maureen Skin Care ky'ekyokuddamu. Now, bw'ova ku Maureen Skin Care, njagala okuddamu okubajjukiza gwe wenna ali eyo nga oyina ky'osobola okukontributinga ku mwana waffe gwe tujjanjaba, please tukusaba otuyambeko. Yes, osobola okujja oyita ku nnamba yange n'ombuuza ne nkubuulira w'oteeka obuyambi bwe, kuba olw'ebyokwerinda bye
waayo nnyo tetuwaayo namba ye naye olw'obwetaavu ne bills bambi bw'oba olina ekintu kyonna kituyambise omwana oyo tumube nga tumujjanjaba bulungi. Now ekyo nga kiwedde bingi nnyo ebiriwo ewaka nja bigendamu wakati nga tuli mu byawandiikibwa kuba ebiseera ebyo ebiyise tubadde nnyo political nga politics abuutikidde nnyo Bible ne tubeera nnyo political. Nja kusigalawo nga bwe mbadde mu Bible and politics kyonna ekyetaagisa tujja kuba tukibeeramu ngera bwe tubadde tukibeeramu temweraliikirira naye olwaleero nduwaddeyo nnyo tubeere mu Bible deep mu Bible and politics nga politics mutono nga mutono ate nga mungi ate nga ali mu Bible. Omusajja yawa Museveni amagezi nga lockdown eri yasooka namugamba lockdown but not lockdown nengamba kino kyeki kakati nzenzezeemu kisanga wano mutabani wa Sali Bebe Kulu yamugamba yes kino ekintu kyokoze kinyigiriza nnyo lockdown but not lockdown. Kati oba byali bitegeeza ki? Kati nange ngenda kujja ne politics nga mutono naye nga mungi nga ali mu Bible lockdown but not lockdown. Ekikulu mwe mubyerabira. Now bingi nnyo ebiriwo ewaka naye olwaleero mbaleetedde omutwe ntaddeko omutwe kirabika sitaddeko omutwe nja kuguteekako after admin guntereko bw'obaka oli omutwe guli bwe guti we should stay focused. Jo twabadde twebuuza are we ready? Tuli ready okutwala obusika twasomye ku bya busika eggulu nga tugamba omukuza nti tukuze twagala bya bugagga bya kitaffe twagala buyinza twetongole twagala buyinza twekolere ku nsonga zaffe tukooyo okulya ice cream tukooyo okugenda ku Africana eya kitaffe bulayimu ne mutuwa ice cream ne chips ne tutambula n'otudde waka tukooyo okujja ku dduuka lya maama waffe Hajati Nuuru Mpungu kifo ky'okutukwasa obuyinza bw'edduuka gwe n'otuwaako gomesi n'ogamba oyo mwana ayagala nnyo okwambala wamma londawo gy'oyagala omusika n'alobera ku ebyo. Tukooye okujja ku maato ga kitaffe ku nnyanja otugamba londamu engege gy'oyagala londamu gy'oyagala ogende ebyo byaba kiwanda. Waliwo generation yeeganye waliwo bamulekwa abaganye okugenda ew'omukuza okutandika okujjayo obudonation ate bwakuwa weeyanza naye ng'akuwadde ku bibyo. Omwana omu yagamba mu baana ba kitaffe mulimu ogwana ogumu ogwawutta gwagamba bwe guti nze omukuza ye yampa n'obulamu omukuza yampa oxygen nze omukuza simwogerako yampadde obulamu omukuza yampadde obulamu. Bamubuuza ne bankwadde ng'omukuza ayinza okuba alina omulimu gwakoze naye n'obulamu yabukuwadde nti kubanze buli we ŋŋendayo antwala mu firiji ya ice cream n'aŋŋamba londamu gw'oyagala. Wano juzi bankuba amasasi yantwala ne banzijanjaba kati ntambula omukuza yampadde obulamu. Ebyo bimulekwa bwe bityo bibeeramu ebitegeera bwe bityo. Kati ate waliyo kamulekwa keba kali kakakonge kako kkubo buli lwe kajja kaba kanonye bya busika buyinza aba anonye buyinza ku by'obugagga bwe awo we twasomye eggulo mu Bagalatiya 4 okuva ku lunyiro lusooka okutuuka ku lwokutaano. Kansuubire nti obwo obubaka mwabutegedde. Kati eggulo twabadde twebuuza are we ready? Ffenna twakkaanyiza nti tuli ready kuba kati tukuze bwe tuba tukuze ekiddako kiba kyakwetongola. Kati bwe tuba twakkaanyiza nti tukuze twagala kwetongola kati ekikulu kiri nti we have to stay focused kubanga waliwo diversions nnyingi ate ntwala omukisa guno okubabuulira mmwe aba ku social media erina amaanyi gotayinza kulowooza. Mulabe olutalo lwaffe olwa Teacher Lumbuye terwali ku ground nti no luli Kampala lwali ku social media
emizinga ne givaayo abamizairo ne bazijjayo ebiyo ekintu ne kikwata ne tukuba gavumenti bbiri ez'abasajja abanene bwe bati ne tubakuba ku social media bonna ne basesema Ticha Lumbuye ne bamusesema mulimu omwe yajja natusomera ebbaluwa omu ku bo yagamba kakati munnange tubadde tuli awo ebbaluwa bagimpandiikidde ekitalo nnyo manyi temujja kuwulira bulungi naye Lumbuye afudde. Zibadde ziwera ssaawa 9 ez'ekiro n'eddakiika 15 abaana bange ne bampa amawulire ababadde munda mu safe house ne baŋŋamba Lumbuye bamutokyalinze nga bamubuuza bamuwanga information. Lumbuye kirabika yagaanye obulumi ne bumuyitirirako. Zibadde ziwera 9:15 n'obutikisiti 7:65 Lumbuye nassa omukka gwe ogw'enkomerero. Kati kino kiwe mmwe abasigadde ku social media kibawe ekyokuyiga nti tobeerangeeyo n'oyogerayogera ku gavumenti naawe tugenda kukukima. Si yemmwe mwekka ne mukama wammwe oyo ow'emagere twamwetooloola dda tetwagala muzannyo okubalagako naye mu nnaku 6 ajja kuba aweddewo. Kitalo nnyo Lumbuye yafudde naye mugume temwekanga. Ebbaluwa n'agisoma naye bannange ebbaluwa zaalagawa kwolwo Seebaka wirowulidde e South Africa tebalimba Lumbuye yafudde nimbagamba wange waali waliwo wetulaga diversion zijja mbabuulira nsobola n'okukaba kubira wano nkayina record zinzikuuma nkabakubire obudde bugenze naye leka nsooke mbabuulire kino mmanyi mwenna amaaso gabadde ku Namirembe Road amaaso gamwe gabadde ku Namirembe Road bwe gati mulabe firimu ya ADF awo ngenda kudda wembadde ensimbye wakati mu nzijukizawo be neerabira omanyi nnyina gundi mmanyi okuyita eno ne neerabira okudda eno wembadde awo nengenda bugenzi mmanyi mwenna amaaso gabadde ku Namirembe Road wali ku Trinity naye kambabulire ekyabaddewo abasajja balabye video yange live Museveni yabadde akomyewo ng'eyo firimu agirindidde Nakasero ekiro yabadde agenda sula Nakasero era yabadde Nakasero nga wagenda sula abeera walinde firimu ye nga bwe yalinda eri eya bomu zayabika Museveni ali awo Nakasero era bwe bamala abasajja baba muleetera awe Nakasero n'abakwatamu mu mukono n'abasikamu n'abeebaza naga muli basajja mmekete balaba badde bakuba bomu zange babadde bazoonoona muli basajja nnyo n'olwaleero yabadde akomyewo Nakasero alinze firimu ye bwe namaze obibuleekinga ne beetunuulira bwe bati nakola bwati abasajja be tuyawegedde ekigambo ne balinnye emmotoka navuga naddayo entebe n'atuula ebintu bye twakasuuza Museveni ebikyamulumye ate kino kyamulumye nga embase ya Turkey giyera yagala akube embase ya Turkey asobole okusalako Lumbuye omutwe Ticha Lumbuye nga Ticha Lumbuye yatusomesa engeri gye tusobola okulwanirira omuntu ne tujja ne tugamba olwali obyogera bwe tuti ab'omu America bo ne bagenda ku embassy Museveni agenda bakuba bomu temwekanga bw'omufirwa omuntu yenna iyo Museveni ennaku zayitawo mmeka Ticha Lumbuye n'afuluma. Social media waliwo diversion ezijja kazibe nga zivudde mu ffe mwetegeka okuzitunuulira temukkiriza stay focused gwe mutwe gwe mbaleetedde leero Museveni ekyo simanyi oba bagenda kukyongerayo bakiteeka olunaku olulala nga mu lubuto kikyalimu oba bwe kiba si kyekyo yagenze n'akifuluma n'akifulashinga n'ekimotoka kya Sowage kikinona nekikitwala nekisaanawo kuba kakati agenda kikolerawa ne bwanaakizannyira embalala ffe twakitegedde ne bwanaakizannyira Soroti ffe twakitegedde ne bwanaakizannyira Koboko kubanga there was a gateway to Koboko yonna bagikutulawo ne bagikuba eri kati there is no a gateway to Koboko asobola okizannyira Koboko okitegedde kubanga Koboko oba eddiriranye ne Congo oba Sudan anti eyo simanyiyo naye wonna wanaakizannyira Museveni wona okizannyira ku State House
gune muno tugamba abasajja bannombi wano ku State House mponye buwonyi mbadde nfudde nedda ssebo okujja kongo ofudde bwe tujja okukkiriza nti waliyo ADF awo ffe tugende tunoonye ADF awo ADF njikkiriza kuba ADF bwe beyagala otukakasa nti gyeri tulekerawo gizalawa gwe ADF awulira gwe kasitwa oba Museveni sasi tujja kukkiriza nti kati ADF gyeri oba mutabani we awo tujja kugamba no ADF bulijjo gyeri omusajja bulijjo ayogera kituufu babalimba Museveni yakutusenga bwe yakutuka ku kya embassy ekya embassy ya Turkey yagamba bwati mmwe baana mmwe mubyogera bye twogera temumanyi nti ntaasa mmwe bwe tunaaba tudduka siffe sinze nja okudduka nzeka ate nze neekaddiidde nsobola okufa leero oba enkya naye mmwe muli nzijukira nga nvuddewo kuba mbikoleramu naye njagala okwebaza aba iso ne Ssemwayi abatuwa information mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale nnyo mwebalire ddala nkyogedde openly kati bagamba ate lwaki banna oboogedde mumanyi ki oba be baŋŋambye mboogere njagala obeebaza briefings buli lunaku tufuna briefings buli lunaku tufuna ekibaddeyo Museveni olw'amaze yabagambye tiyayogedde kigambo yategedde bino ebisajja bino byennyini bino ate byebimpaayo yabagambye ku luno olugiye yalweggulidde teyabalinze muggulirawo ate kasita abeera entebe kitegeeza date yenna amuzannya ali Nakasero ne bomu yazikuba ali Nakasero jjo yasuze entebe gye yabadde agambye nze temunteerako ngenda kubeera Nakasero babadde bali awo nga bamugamba ate kiki yayiseewo buyisi n'ayingira nga gundi Akabu Bassekabaka ekisooka essuula eya 21 eya Nabosi Bayibuli egamba Akabu yakomawo n'ayitawo buyisi n'agenda yeebaka Yezeberi n'amubuuza kiki nga kiki jangu olye jangu naawe kitonziramu deki namugamba yasamira muli namugamba kati onvumira ki gwe mbuulira kiki ekibaddewo nkugambe naawe ndeka Yezeberi namugamba gwe mbuulira namugamba omwana nnyimye olusuku lwe Nabosi annyimye olusuku lwe namubuuza kakati ekyo kikunvumya kiki onvumye nti njasamire muli ekyo kye kikulemeseza okulya jangu otuule oli onywe nze ebirala nja bisolovinga naye yagenza azimbye omutwe mbwanyiize katolonyiize tukole tutya tukuba amabeere mu muliro wamma mu mutunule asobola obyongerayo n'abikola olunaku olulala oba n'akyusa ebifo oba asobola okuba nga yakiejjiddemu ddala wabula tannayogerako kigambo ne meeting tewaabadde bwe zinaaba zibaddewo nja babuulira nti ate bwe bazzeemu baateesezza kino kubanga namweripa ku bipale okuggyako Museveni lw'olijja mu meeting ng'oli bwereere oli bompangudde naye bw'olijja ng'oyambadde ne bw'oliba oyambadde eddiba lye ery'emmondo kwendi so aba social media mbadde mbagamba waliwo olutalo olunene olugenda okujja ku social media but stay focused mbabuulira tutunuulire ku kiri kyokka teacher yatugambye omulabe waffe ali omu tetutunula eno oli ne bw'aba yatubikira lumbuye kitalo nnyo bambi zibadde ziwera 15 n'eddakiika 15 n'obutikitiki lumbuye n'ata omukka ogusembayo bambi kibi nnyo Katonda yawa ate yajjako erinnya lya Mukama lyebazibwe yagambye bonna tubasonyiwe musajja gwe tukusonyiye oba okomawo tusomere ebbaluwa kati zonna ozituumye eyo totusomera bbaluwa komawo tusomere ebbaluwa nze bwe nayogera n'agamba oyo mwana mumanyi waawali ku malwa ewa Balamu gwe labayo wamma olwaleero nziza okubagamba okufokasinga ku kye tulwanirira bwe tufokasinga ku kye tulwanirira tujja kutuuka gye tulaga diversions ziyinza okubaawo nga nnyingi omulamwa gwe tulina gwakwenunula kugenda kuyingira Kanani ngenda bawayo examples ez'enjawulo ku kugenda Kanani diversion ezibeeramu ne goolo ey'okugenda esigalawo ebyala byonna bisobola okubeerawo musobola okusanga entalo ez'enjawulo naye olutalo lwonna bwe mumala oddulwana
oba bwe mulwesonyiwa ne mutambula ne mugenda mu maaso musigala mutambula mugenda mu maaso kugenda Kanani. Eyo y'ensonga enkulu, kugenda kutwala nsi yaffe Katonda gye yatuwa. Waliwo olutalo olugenda okujja ku social media ate nga luli muffe mbabulira luli muffe, sigenda byogera sigenda bigenda wala. Naye gwe kyenkugamba twagamba bwe tuti Maradona yagamba socks etafaanagana naye teyakonanga ku mupiira gwe okujjako nga agudde. Omala kumukabala n'agwa n'amanya nti agudde. Ate bwagwa Rifu abeera alina okugamba Rifu sebo gusimulwa gudde eri. Socks etakwatagana na socks gye twambadde eyo yo tewali kukona ku mupiira gwaffe. Tewali kukona ku mupiira gwaffe. Kati ate gwe owulira omanyi waliyo n'abantu waliyo gye bayita own goal. Diabe ye yazeekubanga mu Arsenal. Twali tulyawo tuwulira omupiira twaguwulira nga ku radio. Ogwo gonna guwulira ku radio kwolwo naye nga nagirabalabanga nnyo. Kati nga abasupa bwe bagwogerera nsobola okumanya mu kisaawe wawe guli kubanga nali ngulaba nnyo. Kati kuno mba ndi ku radio ne bagamba ate baali basamba United. Google agukubye eno kakati wulira olololo gundi aziza bakapasi ajiddiza gundi simoiringi agwadde gundi agukubye teke. Kati bwe boogera abantu omanya bumanya nti bali mu box ya Arsenal kubanga defense yawe yonna nali ngimanyi. Nengendo kuya nti guli wano gol Diaba akubye omutwe nze nenkuba enduulu owamani kuba nkitegedde gubadde mu box ya Arsenal. Abasena abaaliwo ne bakuba enduulu mbulino olw'okuba bawulidde Diaba ateebye bagenda okumaliriza oyo omusajja wa super akola bw'ati gol Diabe. Kati ffenna tukuba enduulu abamaniyo n'Arsenal ajja bw'ati United golemu Diabe yeteebye bonna ne basirika nensigala nga nze nsanyuka nzekka. Mutunulire nnyo waliyo ne own goal ezijja waliwo own goal ezijja naye mu mutunule Arsenal ba celebrating linnya Diabe. Kati nze nenkitegeera Diabe tayinza ebiseera ebyo yali eri mu defense nga tasobola kubuuka center nemanya Diabe talina bwongo buteeba Vandasa namanya tekwa kubanga agikubye weebuwe era tugenda okukola bwetu nti ya United goal emuti ate Diabe wa Arsenal waliwo own goal ejja. Ekyo nkirese mu bracket kye muba mukola omuntu yenna bw'atukuba own goal substitute ne bwabafaanana atya. Omuntu yenna bw'atukuba own goal substitute tetulinda substitute Rifu sebo ono aveeyo mutuleetera oli waliwo ne ebimukambireko endi byogera mu maaso awo diversion ezze eyo njirese. Wulira kamusoke mbabulire kino Mukama Katonda kino ekyawandikibwa twakisomako mu kitabo ky'amateeka essuula ey'omwenda nga Mukama agamba Musa nti Musa mwetegeteeke okusituka mutambule mu crossing river Jordan mugende muyingire ensi gyembawa. Nenabawa instructions zawo nyingi ne wabaawo diversion ne beegiragira bwe bati ne beemulugunya okakana Musa n'afa nga tebacrossinze river Jordan. Musa n'afa. Ekitabo kiriko yabagamba mu ssuula ya 9. Musa n'afa mu ssuula ya 3 Musa n'afa na gundi n'aziikibwa. Yoswa n'amusikira. Yoswa ekisooka gundi Yoswa essuula esooka. Yoswa olukwata obuyinza bw'ati nga Mukama amaze omumuteekako amusumise. Olwamala okumusumika n'amugamba bw'ati ogenda kukrossinga river Jordan. Kiki kyengezaako okukugamba? Diversion zaaliwo waliwo awo ebyabalemesa. Waliwo ebyabayingirira awo. Goolo yasigalawo nga yakukrossinga river Jordan. Ate ennyanja oba emigga egy'okukrossinga gyo gijja kubeerawo bwe baali basimbula nga bava mu nsi y'e Misiri. Musa nga yabaliidinga basooka kukrossinga Red Sea eyo mugijjukira bulungi. Ne basookera ku nnyanja. Musa ekintu kye yasookerako nnyanja.
Yoswa bw'akwata ekintu Yoswa kye yasookerako nnyanja. Yoswa kye yasookerako bw'ati nnyanja kugikurosinga. Kiki mbagamba wonna we tuli ne baba batukuttemu omuntu afaanana atya. Musa ne bw'aba afudde tusigala tugenda. Kino kye kyasinga okundeetera okweyongera obukambwe. Baali tebannakwata Tikyalumbuye nga njogera mpola era nga njogera Bayibuli yokka. Ne ngamba wange omusajja alina ekiwalaata tebamwogerako nga ntya. Nali ndyawo ng'omusajja atusosonkoddemu omuntu. Ne ngamba omusajja atusosonkoddemu ogundi. Ngenda okulaba nga ffenna tutandise okutya. Ekitabo kya Yoswa ne kingamba bwe kiti. Kati Yoswa ddamu amaanyi ogume n'omwoyo kubanga ngenda beera naawe nga bwe nabeeranga ne Musa omuweereza wange. Ne ngamba wangi weetegeke gwe ogenda okukurosinga ennyanja emmyufu gundi Jordan. Ne ngamba Musa bw'afa tetusobola kusigala mu ddungu. Wateekwa okubaawo okusomoka. Okusomoka. N'empisa akalango ne ngamba mbeegayiridde abayina eby'omunda si eby'okungulu eby'omunda nze wendi mutemufaayo. Ne bagamba oyo mwana ayogedde ki? Oyo mwana asobola obikola. Tikyalumbuye yagambye bw'ati bwe nali mu kkomera mbadde seeraliikirira bulamu bwange mbadde neeraliikirira bulamu bwa bannayuganda Ssaabasajja Kabaka ne His Excellency Kyagulanyi. Tikyalumbuye we wava bw'oti munnange nkubuulira ki? Omwoyo omutukuvu najja nga nsobola okukubuulira Ssaabasajja Kabaka kyakoze kati eddakiika ze mbadde sinnaba kujja wano nga nsobola ozimanya. Era waliwo abajja ne batugamba awo omanye abantu bawaayiriza Tikyalumbuye mbuno yabika Ssaabasajja Kabaka tamubikangako. Waliwo abantu abaamubika wamma ng'oli mu kkomera. Ne bagamba Ssaabasajja Kabaka afudde bagenda muziika abantu 4 simanyi 6 bokka era kye bava bayiya amagye egindi mu tawuni mwonna. Omuntu n'aŋŋamba wamma bakulimba labayo drone ne ngamba laba mutabani wa Muteesa wuuno omulaba. Katonda tayinza kuwaayo revolution kufa bwetyo. Ngamba mmwe abaliwo diversion ziyinza okuba nnyingi nga n'entalo nnyingi Mukama ateekawo obuddukiro. Naawe wennyini si bya struggle byokka. Mu mbeera yonna gy'oyitamu oyinza okulaba ng'ozirise, oyinza okulaba ng'oweddeyo. Please stay focused. Tunuulira Mukama ajja kuteekawo awo, ajja kukuba ekkubo awatali kkubo. Nali sirowoozangako nti nsobola okwogera n'omuntu omunene alinga Baasi. Nange nalabirawo bwe nagamba nti nze nnyimiridde ngenda okulaba nga bandeetera ebintu ebinene ebisinga obunene ne bagamba anti wagambye obisobola. Ne ngenda mu kitabo kya Ezekyeri n'angamba kati sooka oli omuzingo bw'oli omuzingo osooka kukaluba kyenyi. Okaluba ekyenyi ogenda obasange kuba nabo bakaluba ekyenyi. Ne ngamba ya Baasi Mukama weebale ne mbatomera. Kati ate omulembe gwaffe Mukama yeebazibwe. Omulembe gwaffe guno gwa social media ate tugenza okwejjuukiriza nga Musa azuukidde teyafudde kuggweerayo. Mukitegedde kiki mbagamba temuzirika kuggweerayo tujja kuyitawo. Mbadde ebizibu biyinza okuba nga bingi naye kye tulina okukola. Museveni yali alina omuze buli amwesimbako. Simanyi Besigye yakutte omukazi, simanyi Besigye wa ADF wabula kati tatubuulira ADF eva etya ku Besigye okudda eno. Buli muntu amuteekako ekyo osooka kukulosinga nnyanja mmyufu. Yoswa oluze ne bagamba oyo mwana mu mukwate wa ADF, oyo mwana yagala kutta president yamukubye ejjinja, oyo mwana yakoze bwati, oyo mwana yakoze bwati. Naye bannayuganda abali mu revolution eyo okuva ku Ssemwogerere bali ku kintu kimu, kutwala ggwanga mu maaso. Kati Yoswa wajjira kuba kukulosinga step esembayo kuyingira Kanani.
kuyingira Kanani. Diversion zonna tetulina zitwala tusigale nga tuli ku kimu kukurosinga Jordan tuyingire Kanani. Zino diversion endala abokulwana nabo simanye refidimu wa ezo entalo ziyinza obbeerawo zicontributinga ku kutulemesa kuyingira Kanani. Kati naffe tulina kusigala nga tulwana kugenda Kanani. Tunulira nnyo omupiira nga basamba omupiira. Arsenal ye yaleetera okikozesa newankubadde ate olumu kinyiiza. Arsenal yali erina omuze nga bakusala ne batuuka ne balaba nga kipa ali wali naye nga tegujja kunywa. N'agukuba n'aguzaayo eri ewa Jens Lehmann. Ne baguzaayo eri ewa Lehmann. Nga abasajja bajjudde nnyo mu bokisi. Ogenda okulaba nga Nasiri agukuba nga aguzaayo eri ewa gundi. Hajati Lema. Kakati bano ne beesika ne bavaayo bwe bati. Naye n'aguwuuzumya ne gujja. Ogenda okulaba ne weebuuza. Waliwo olumu lwe guddako eno ewammwe. Waliwo olumu lwe muguzzaako eri ekyemmanga. Naye ekintu kibeera kimu obwongo buba bumu. Ne bw'aba aguzzizaayo eri ewa kipa we. Eimu eri bweti kuteeba mweno ggoolo. Kuteeba mweno ggoolo. Bwe baba balaba nga mujjudde nnyo basobola okuguzzaayo eri mmwe ne mwesika mu bokisi ne mugenda nga mugugoba ne gukomawo. Mwabirabye ejjo okuva Maniyo gwabadde n'okugundi ya Maniyo baabo Maniyo ewona omwana yagukubye etteke mu paaka empya girigiri twagaza okuya ggoolo Man United emu yabadde counter attack omupiira ne bwe guddako eno ewaffe nga waliwo ekibaddewo ne gudde eno nedda ne bwe gudde eno ekikulu kyakuteeba mu ggoolo yeeri tikyalumbye yakyogedde bulungi nnyo eggulo mwenna mbasonyiye era tusonyiwagane omulabe waffe ali omu ayina ekiwalaata naye sinze teyagambye nze si buli ayina ekiwalaata nti nomulabe wammwe nze ne Lubongo yatulina ebiwalaata tulina ebiwalaata siffe balabe omulabe wammwe mumumanyi ayina ekiwalaata tukyalumbu agambye tufokasinge ku ekyo nange kyenziza okubagamba naye olumu tuba tugenda okutuuka ne wabaawo okukoowa ekyo ekintu kya bulabe nnyo okubanga tugenda okutuuka ne wabaawo okukoowa kintu kibi nnyo wano nja kukomawo wano ku kya Yoswa ne Musa naye kansooke ngendeko mu kitabo kyaba kya Samwiri ekisooka essuula eya 3 bassekabaka ekisooka essuula 3 navudde ku lunyiriri olw'omwenda ne ngenda ku lunyiriri olw'15 wano waliwo Zikulagi nga bakubye Zikulagi ekibuga kya Dawudi ng'awaŋŋanguse agenze yeekweseeko eyo atandise mu kyalo n'agamba leka nteeke wano akabuga kange n'abasajja bange 600 yali alina abasajja 600 bali abaali mu mpuku y'Omwedulamu kati ne bagivaamu ne bagenda eri basenge eyo ne bajja ne bakuba Zikulagi bagenda okukomawo nga bakubye Zikulagi yonna ali ku ttaka nakamwogerako emirundi n'emirundi Zikulagi naye olunyiriri olw'12 lutandika nga basazeewo okutambula okugenda okugoberera okukomyawo ebintu byabwe ebyabbibwa bye bajja mu Zikulagi naye wulira Bayibuli bwegamba bwe batambula ne batuuka ku mugga Kesoni bwe batuuka ku mugga awo waliwo abasajja 2 abaakutuka abaakoowa nga tebasobola kweyongerayo Musa Dawudi n'ababuuza bannaye mmwe mulemereddwa ne bamugamba tulemereddwa tusigadde wano nabagamba okay awulira nga alemereddwa sigala wano yagaana okutambula n'abatidde n'abagamba kati mmwe musigale wano ffe katugende ne balemererwa okutambula okusomoka akaggaako bakatuuka emitala baali tebamanyi kikiri mitala naye abasajja 400 bo bakkiriza ne bagenda ne Dawudi bo bagaana okusigala ku kagga kati bo baali balowooza nti olutalo lugenda kuba lunene nnyo eyo kafungula nkete omuntu osobola oddufiiramu nga tebamanyi nti mu kununula ebibyo ne bw'ofiira mu lutalo olw'okununula ebibyo kyekyebbaayi ky'osobola okukolera ensi yo anti kulwakuba oli bweru lwakuba oli bweru nze nange gye nsangiddwa nti n'abatubonyaabonya kati abatutiisa bikola bagenda ne beebakayo ne balwanira kye baali bakkiririzaamu Museveni yakyogera mmwe
abalowooza mbu nze najjirira mmwe nze nalwanirira byange byenzikiririzaamu yakyogerera Kiboga nalwanirira byange byenzikiririzaamu bye nalwanirira kati ate bo batugamba nti ffe bye tukkiririzaamu tetubirwanirira kati agaboozi ago bwe mutandika okuganyomya wabaawo 200 ebitya bayibuli egamba ne basigala ku ntandikwa y'omugga Kesoni 10 byo ne bisalawo ne bitambula ne bigenda kati njagala gamba mmwe oyinza okukooyera mu kitundu nga wookooyedde ansa y'ekintu ky'obadde olwanirira eri wali bayibuli tetulagaako nti abaasomoka Kesoni ogwo omugga baafa tebaafa solution mukama yali yamaze doggitegeka wali nga basomoka omugga abasomawo mumanyiwo Dawudi yatambula n'abasajja 4 wabula yagamba bano kati mmwe mutuule wano temuvaawo kubanga mujja vaawo mukooye mutidde temukyalina maanyi kati mmwe wano wembalese we mubamu sigala kuba mujja zungazunga babakubire bwereere tujja basanga wano bali abasomoka baba basomoka omugga ne basanga omuntu awo ku kkubo bamusudde awo mu nsiko afuluuta ko Dawudi ate tuyite ku muntu afuluuta owange kiki ng'asonga wano ennyonta najjayo amazzi namu ennyonta namu amazzi nawona ennyonta namala okunywa n'agenda wali najjayo kikubusi bayibuli egamba namusimba ekitundu ky'omugaati kati faba wano tugutegeera ogwo omugaati namusimba kubusi namumenyerako omugaati gwe bamenya obumenya bwe pwa eyeba kubusi namusimba kubusi awo bayibuli egamba namusimba n'ekirimba ky'ettiini ebyo byo bibaawo zeyituuni ettiini ebyo byo wano bibaawo bw'amala okulya nkyava ddamu amaanyi namubuuza sseba ate gwe afiira wano gwani abeewammwe tubagambe tutya kuba tukwata lino kkubo gw'obeerawa naga nze ndi mulenzi Omumisiri tubadde tuveeyo okwekola kintu tubyezikula gye ne tumuleka ku ttaka tyotyo mmwe mwakubyeyo nti nga muli b'amaanyi bwe mwatuuse taata abalala tanti munnange tompeeyo nti namunyumiza byonna nga bwe baabiruka ne bwe baabitwala ne bwe bali omukulu waatuula awali amasannyalaze awali amazzi we gasibuka byonna n'abimubuulira Dawudi n'amugamba jangu n'abeegattako n'abatwala ne basooka ne bajjako swiki z'amasannyalaze ne bajjako ez'amazzi ekibuga nabo ne bakireka mu kibululu ne batambula ne bagenda ne babasalako emitwe paka lwe babamalawo ne bakwata ebyabwe ate ne babikomyawo ezzikulagi kiki mbadde gamba woogenda okukooyera mulaba omusajja tumunyigiriza ali mu kusomba bibye mwala by'ente bazitwala bali eyo batereeza gye bagenda okuddukira bali eyo nalabye owa UPDF simanyi yaani Mugisha ayina omutwe gulinga watermelon ayina gulinga ensujju ziri ezaffe eŋŋanda ezewaffe wali emawokota yagambye bw'ati era mwe bannayuganda njagala mwebaze nnyo Museveni abasajja bagenze mu lutalo bagenze kulwana ADF etukuba ADF etumazewo yakamala okututtamu abantu wali n'abapoliisi ku City Square abapoliisi tebannabawona omusirikale yagenze okulwana olutalo yatugambye bw'ati bannayuganda musooke mukubireko ku Museveni ngalo nga sinabagamba kigambo nengamba sijja zikuba ssebo osooka kyogera tumukubireza ki mwebaze Museveni yalima enguudo temulabanga enguudo ze Uganda mbi naye Kongo wali enguudo kwegamba ne bwe muba mutugereza twebaze nnyo Katonda kulwokubanga tusinga Kongo obugagga Kongo mumwe mugizingamiza mumwe mugibye mumwe mugitaddemu entalo obutakulaakulana mbukakati ffe twebaze Katonda yagambye mmwe bannayuganda mukaabya kajanja Museveni musajja nnyo temulabanga enguudo za mwembi ffe wano tanka zitudde tuli wano twetuulidde twewuunya bwewuunya engeri Museveni gyazimbyemu enguudo za Uganda olaba abagenze omusajja yagenze okulwana olutalo ali mu politics oyo politics kyokka ali mu nnyota kuliko Uganda fulaga kuno kuliko simanyi General Brigadier yenno omutwe gulube gutegulingo gwa Usofia ine ki Nigeria kiyazanya bamulogo omutwe agenda asekerera abantu ne bamulogo omutwe omunene ng'atambula omutwe gukomeno yenna ine omutwe gulingo gwa Usofia mbu mukubire Museveni mu ngalo nti Museveni yazimba enguudo bagenze kuzanya bya bufuzi bagenzeyo kuzanya bya bufuzi sebo tumukubire engalo ezo zenguudo ze tulina okuba nazo
ye luguudo kyawo olulime wano bagamba bane baalimye Kabakanjagala ne wajja gavumenti empya okusinzira ku bunene bw'ebyafaayo by'oluguudo olwo oyo Kabakanjagala tumugjawo ne tuzimbawo oluguudo olugyamu olwo oluguudo lwa Kabakanjagala lugwana kubeera kijja bwemi lugwana kubeera eri ewaffe Ssemukombe Kawumba Sango Bunjakko Buwaali Kawumba eyo gye mutamanyi Bulunda Katebo Mpaffe eyo gye wasaana oluguudo olwo olulingo lwa Kabakanjagala kati kufa abatambuddeko kakati awo omuntu agamba wabula kana akasajja bannange kakyawa Museveni omusajja ne bwakola ekirungi ekiringa Kabakanjagala awali engalabi ogirya ebyo engalabi okimanyi nti yakolebwa buwumbi 5 oyo mukazi Jennifer Musisi yo lwamala ozibba n'agenda kati ali mu America Jennifer Musisi asula wali kumpi ne university gundi awo kambireke ni wasula manyiwo uyu mukazi asula wonga ku Cambridge ani gundi Harvard awawo manyiwo era bulwafumangu muntu angamba kakano akayo ky'abantu kakano akakuba ennyumba z'abantu kakano kayiseewo wano buli lunaku bamumpaako ripoti bangamba kakano wano mu store kagula mmere bamaduuka agabwe bagayita store kakano wano mu store y'emmere kagula buli lunaku mmanyi ekifudde ku Jennifer Musisi mbwe yengalabi yawa bukadde 5 kati omusirikale agamba twebaze Museveni kubanga azimbye nguudo ki mbalala atwala nazza mu luguudo lumu emmotoka eno egenda enedda waliwo awayisibwawo bakola awoyisiza wokka ayiwe bwezito senga lutwala emmotoka ekitone nnyo nnya ne lukomyawo emmotoka nnya ate nga wakati waliwo bali ennene waliwo boundary ennene bweti ng'ezeno tezisobola kudda eno wabula eve Masaka n'embalala zikwatagana ne zikubagana ne zeesika ne zigenda mu kitoogo n'ekitoogo ne kikwata omuliro ne bagamba banaye accident de Kabusa ene badde eva Kampala ene eva Mbarara ne weebuuza zikwataganye zitya akakubo kali kamu wabula yo omusajja Sofia atugamba mukubire Museveni mu ngalo alimye enguudo naye bannange basajja bannange wamma musabeeko ffenna twanditambuddeko waakiri ne tugendako e Nairobi bangamba mbuneze Nairobi nnungi okufa obufi ne mulaba ekiyitibwa enguudo kati ffe abaagala okulwana tulina okusomoka naye wali emabega w'omugga wali Mukama ateekawo solution gwe gyoba tosuubira kubanga yali abasuubiza nti mugende mulwane nja kubeera nammwe ojja kusanga yawo Omumisiri ow'ensonga era Omumisiri bamusangawo n'abatwala ne bakuba zikulage ne bamuwangula ne bakomawo ne basanga bano ne bakomawo ne babasangawo bonna nga babadde kyova olabanga nkugamba gwe bw'owuliranga ng'otidde ate toyogera bingi kutiisa mulala gwe kyoba otidde sirika kyova olaba wano bagambira bino ebyokuddamu akalulu k'Emityana nagenda ne ŋŋamba tukaddemu Joyce tojulira abalala ne bagamba gwe wira oli eyo oyogera bwogezi omanyi omusajja nga bwe yatusala luli kati tugende Emityana UPDF yonna agiyiwe Emityana omanyi gundi bwe bagenda otukuba ne ŋŋamba tugende mu kalulu tusomoka akagga kano twafe abaakasomoka nga tugamba tugende mu kalulu n'ensanga Omumisiri wali ne mubuuza gwe mu Misiri gwe kiki nti ndi wano ne muwa ekyokulya n'ekyokunywa naŋŋamba n'abakoba bwadda mu kalulu kola bwoti konzo otyo akalulu twakawangula tetukazzeemu buli kintu kibako solution mukazi gwe n'abakoba genda mu kalulu k'Emityana nve ku social media nja kukkiriza nti wakaluba ekyenyi genda mu kalulu k'Emityana ne mu mawulire baakajja mu nze nkoogerako era buli lwenkyogerako n'abakoba ayitamu empewo n'agamba omwana abizzeemu mpulira waliwo ekintu nalabye bannange TikTok omusajja yagambye bw'ati buli lwakwata ebbaafu okugenda okunaaba kintu kimugamba geze onaabe mbunga omusajja tanaaba buli lwakwata ebbaafu ng'ekintu kimugamba to kale geze ogende onaabe kati nange embeera wo nempera ng'ekintu kiŋŋamba naye ebintu bino n'abakoba agende mu kalulu obite
buli lwembeerawo mpulanga ekintu kingamba bite ate nga nayogera ddala ngamba sijja nenteekako condition nti nabako bagenda mu kalulu bambi n'akavaamu wabula mmwe temuva mu kabokisi bambi nzenzeka kino ne mama Ebeni ne bwaba Ebeni simumulisaako nti Ebeni oba mama Ebeni kujjako condition agende mu kalulu naye mpulira ekintu kingamba bisindike era omusajja yagambye tanaaba kuba ekintu kimugamba gezi onaabe oba ekyo ekintu nange senga kiŋŋamba kyaŋŋambako nga nkyali muto ne mmalaku oba muhaka nga nze okweyira otuzi nange njagala kikomewo kiŋŋambe naye lwaki onaaba omusajja yagambye kimugaana akalulu tetwakawangula kati njagala bakusetingira ekibuuzo ani emupiwa omukyala owa Mityana yani akagga twakasomoka abakasomoka twakayitamu naye kibi nnyo twagenda okukayitamu ng'ebikumi 200 abaatidde twabategedde muganda wange Nuwa Mutwe I respect Nuwa Mutwe musajja nnyo naye bannange yatuuka ku kagga n'agamba mumwogerere yeweeru abasajja baatukuba wano Nuwa Mutwe sitya mwongerako is my friend nnyo era nnyo naye yajja n'agamba kuluno nedda abeebweru mwagala kututtisa wamma tetugenda mu kalulu Joyce julira nengamba Joyce tojulira tugende mu kalulu kati akagga twakasomoka ne tukomawo nga tuwangudde naye abaati abaasigala ku kagga kuliko kanyama waffe Nuwa Mutwe nkutumidde musajja wa Kabaka bambi ate olumu abeera mutuufu bambi ate yagamba abasajja bagenda kuyiwa enkambi zonna zijje wano Makenke Magisi tulebeere wano Gaddafi ejje wano Simba ejje wano Gundi ejje wano ekigenda obeera wano tetugenda kulya kalulu bw'osomoka akagga wali Mukama atekawo solution Mukama bw'akugamba ng'ekintu kinywerereko olumu waliwo ebintu ebitutukako kuba tetubadde focused waliwo ekintu ekisobola olw'okuluzingamu bwoti katono bwoti kisobola okukostinga gwe ne generation zo olw'okuba ogizeemu bwoti senga generation z'abakitaffe bwe zaakolamu bweziti nabuuza tata ne mubuuza taata gwe yagenda okulwana ofaanana banno lwaki nga mpulira nange ekintu nga mpulira emiwogo gintuuse ne mubuuza naye taata walwana nangamba mwana wange kituufu ffe twalwana kununula ggwanga era bwe twanonola eggwanga ate ekyo wali oyagala nkole nenkomawo mbasange era nenyangwa gwe tewasanyuka nga nzize ko nze taata nga nasanyuka gwe tujjuke nengamba kuba ffe twanonola eggwanga nga nange mmubuuza gwe tiwalabayo kibbenze ekikaddekadde okisindike kijje wano nga tata talina kiyaleeta kunnyumiza nangamba nti nze saabaayo bulungi nateeberezaamu okukuba Jimu Muhwezi empi oba be Jimu Muhwezi essasi mu mutwe nengamba nze kanneetwale yamugamba fande njagala genda kulaba abantu bange ndudde okuwamba tumaze okuwamba n'emyaka giyiseewo gavumenti estabilizinze mpaayo bwompadde ngende ewaka nge nendaba abaana Muhwezi n'amubuuza bali awo ku kanisa erubaga bali mu kanisa erubaga awo baali bakampinga n'amubuuza senga tubadde tukyalwana wandikoze otya tata n'amugamba kirungi twawamba kakati ndeka ngende Jimu Muhwezi n'amugamba toka mbere yangu tata n'amubuuza oki n'amugamba nva mu maaso tata n'amugamba Muhwezi nze nereeta ate nze ngenda okwetwala Jimu n'amugamba geza ogende tata n'amugamba nja genda n'amugamba geza tata n'oddayo mu nkambi neyeebaka n'akeera ku makya n'akwata ebibye n'atambula ng'agenda okuseesaamu teyadda ne bamunoonya ne bajja ne bamunoonya n'ababula ne bamukongokako kati namubuuza taata gwe wajja otya gwe wavaayo naki n'agamba nakomyawo bulamu ne musonyiwa neŋŋamba kati eno ssaawa yakusoma primary emyaka 40 neŋŋuma oyinza okukola ekintu nekikositinga gwe ne generation yo emyaka losi kasitova bwoti namubuuza naye gwe taata gwe wali tosobola kukwata wali ewandegeya n'okwatawo ettaka nawe n'oteekawo ebibowabowa ebibo n'obisimba bwoti okuyita wano emulago okwambuka eri wonna nga gwe Land Road yagamba ebyo si bye byantwala ne mugamba kale oba eyo kale lwaki tewajja n'owamba ekyengera bwe kiba ng'ekibuga kyali kizitowa nga nange ebyo bye ndowooza bo nga bagaggawadde kasito bagambako nga babuuza weyaweyayo
jimuweze bamubuuza ekikubisa sente z'abasirimu weyayo in 1980 whatever omulamuzi n'atya n'agamba mumuzeeyo kooti Adijani nange nabibuuza taata nemugamba oke taata kale obanga eyo waagaana okay waakirisenga wajja wano mu mpijaawo awo empijaawo ku bikondo taata nagamba sibi ebyantwala naye gwe owulira generation eyo Museveni bwe yagisumagiza n'esumagira kati yenkenku gye tusengejja ngamba mu generation eno eyaffe eriwo leero nzijidde ddala mu kye bayita Bible and politics ngamba buulira mu politics ne mu Bible olumu Mukama yayogera ne Ibulayimu mu kitabo kya olubereberye kye nabawadde olubereberye 15 nga Ibulayimu agambye Mukama naye Mukama ddala gwe bw'oba olaba ono omwana Eriyeeza ali mu nyumba yange gwe sizaala yaba atwala obusika bwange. Ibulayimu n'amugamba lwaki tompaddeeyo omwana mu myaka gino? Mukama n'amugamba nakugamba dde ogenda zaala abaana oyina abaana. Ibulayimu n'amubuuza nga tonnabampa siina baana ngamba nina abaana ngenda bazaala ddi? Omwana nze nnyinza n'okufa omwana gwe ninawo si wange omwana ddala atwala obugagga bwange buno bwonna. Mukama n'amugamba okay kakati bw'obanga bibyo nti njagala kukyanguya yangu yati kati genda ompeereyo saddaaka nze ngenda kujja naye tunula okutuuka nga nzize owulidde nti ye ng'amugamba twala ente yakamala emyaka 3 egundi emyaka 3 engamiya embaata kayuba mukuukulu genda woosome essula ye 15 n'amugamba genda obitekeyo bulungi okole saddaaka bulungi oninde paka lwe nnajja owulidde nti ye nga diiru eri kukuzaala generation bakolera akola saddaaka ya generation ze zigenda okujja bakyogedde ne Katonda bulungi Katonda muwadde akakwakulizo stay focused nga bwe nkibagamba wano. Ibulayimu n'agenda akola saddaaka nga Mukama bwe yamugamba nti n'ayuzaamu ente n'agitunuuliza ebifi kisambi ku kisambi mugongo ku mugongo kitundu n'amugamba Bayibuli nti obunyonyi bwokka bw'ataasalamu genda woosomewo obudde bugenze. Bayibuli egamba n'abeera ku saddaaka ebinyonyi ne bijja okutandika okujja n'agoba ebinyonyi n'agoba kino n'agoba ebisega ensega ne zijja okugirya n'agoba eno. Bayibuli egamba obudde bwali buwungeera Ibulayimu ne yeebaka nga Ibulayimu akimanyi Mukama yamugamba nzija ku olwo teyamugamba nti oba ninde ewiiki eno ezimu ku nnaku zino nja kujja ngenda kujja kitegeeza ku olwo ngenda kujja nzije ku saddaaka eyo kwe tuba tuyogerera byonna ebigenda obbaawo nkukakasa nti ogenda kufuna abaana. Ibulayimu n'abikola byonna. Bayibuli egamba obudde bwali buwungeera enzikiza ey'entiisa Ibulayimu n'atya enzikiza. Bayibuli egamba Ibulayimu ne yeebaka ensega ne zirya saddaaka ya Katonda ku ssaawa esemba obudde buwungedde. Omuntu bw'akakasa n'agamba ngenda kujja nindira wali ku mukwana akeedi gwe n'okeerawo naye nga yakugamba ajja yakubidde n'essimu n'agamba yes tuli wano tusimbudde ekisolo tusimbudde tujja. Kakati gwe n'omulinda bw'aba yakugambye yasimbudde abajja kujja gwe beera awo ku mukwana akeedi agenda kusangawo. Kakati olijja ntogamba munange nze nakulinze sikulaba nze nenvawo kati mbadde ngenze kulya ate nga gamba nze nange nzize sikulaba kati ate enninye zigenda yiganga nkumawo ku Mande nti ate otuusewo saameka nti ntuusewo essaawa zibadde nga 11 n'eddakiika 10 mbadde awo nti ate nze nvuddewo ku 11 n'eddakiika 5 zokka zisse kyewalindidde olunaku lulamba. Stay focused. Bayibuli egamba Ibulayimu ne yeebaka. Ibulayimu aba yeebase Mukama najja era ojja kumbuuza abantu abamu beebuuza lwaki oba eggwanga lya Isirayiri nga bantu ba Katonda nga yabalondanga bantu be ate lwaki baabonaabonera mu Egypt? Okubonaabona kwabwe mu Egypt kwava kutulo twa Ibulayimu butabeera focused kwolwo. Ibulayimu era Mukama bwe yajja n'amuzikusa n'amugamba maama Ibulayimu wazze wano kwebaka saddaaka yange ebinyonyi bigirye
kituufu abaana bonna bakusuubiza ngenda kuwa abaana naye ku kino kyokoze ensolo okundiira ennyama ensego okundiira ennyama eyange gye wanjokereza empisa okujja ne zitaagula ennyama yange abaana bo ngenda bakuba naye baligenda mu nsi eri ey'omulirwano ey'emitala bali babonyabonyeza emyaka 40 olwa kino kyokoze. Isirayiri okugenda okubonaabonera mu Egypt ekigambo kitandikira wano nga tebannazaalwa ku kitaabwe inzo okusoma primary emyaka 20 bannange natula primary nga nyine emyaka 2 plus sibalimu omuntu wa 81 bwotula P7 mu 2000 egyo emyaka gibanga kikaaga era kakati nemala nyingira bino ebyobufuzi omuntu ayinza okunzoganya n'agamba ono ebintu yagula bigule tosobola kuzaalibwa mu 1907 n'ojjobeera ate nga watuula bino ebintu si bibye awo nga bakuteekako akakwakulizo agira awumula ogenda mu palamenti twekenneenye bino ebintu omuntu osoma otya primary emyaka ameka bagenda okukebera mu byafaayo bya Uganda nga nze nkirina ate bwe bagenda okumbuuzako amasomero gonna nagasomera mu Kayanja Kawumba Bulunda Buwama awo wonna bunjako gonna nengasomeramu nengayitamu buli wamu wendi naye results zibulukuka 2 baga zino results sizizi bannange zange Ibrahimu yebakira ku Sadaka muzeyi yebakira ku Sadaka eruweero yebakira ku Sadaka muzeyi Katongole abaana kakati leero ndi Misiri mwe mulowooza omwana wa Jimuweza si wagira kiri gundi ekyabali ababba sikiwagira naye bana kati tuvunaana bana abaasumagirira ku Sadaka okubonyabonya generation yonna ne Kasirye Gwanga gwe twali tulowooza nti teyasumagirira ku Sadaka nabagambye eggulu nkiddamu omwana we Asikali akuba kasaala Abu Dhabi. Bible egamba bweti Bible egamba mu kuva essula emu olunyiriri lwa 10 awo ne wajja kabaka atamanya bya Yusufu bwe yatuuka n'abonyabonya Isirayiri labalaba juzi Kasirye Gwanga abadde nga bw'oboggolera ku mwana we Kasirye Gwanga sasi mu mupiira kati munnange Yusufu bwe yamaze okufa abaana ba Yusufu bali Abu Dhabi bakuba kasaali ekintu ekyo sikiwagira era nkivumirira naye ngamba mmwe aba generation eno eriwo ogenda kugaana okusituka generation yo era Mukama yamugamba bw'ati olw'okuba osumagiridde ku Sadaka abaana bo myaka 10 plus era bamalayo emyaka 403 ne bakaaba Bible egamba mu kuva essula ya 13 Katonda nawe anagamba Musa abaana bano bakaabya ate nzijukidde nagamba Ibrahimu nzijukidde endagaano gye nagamba Katonda ajjukidde Ibrahimu lwe yeebakira ku Sadaka nagamba wamana namugamba emyaka 4 ate muyiseemu 3 genda obajjeyo Katonda obusungu Katonda yayogera ekigambo kiri kyeyayogera ne Ibrahimu nga Ibrahimu yeebakidde ku Sadaka kati gwali wano naawe ozaddeyo akanako kamu ozaddeyo obwana bwo 2 oyinayo obwana bwo 3 bw'oweebakira ku Sadaka eno gye tuliko kati nabo bagenda kumalayo 4 okuvaayo kyenva mbagamba generation yonna eneebakira ku Sadaka egenda bonyabonya generation eri Ibrahimu yali alina ku just atunule essaawa 24 anunule generation ye yonna abaana be tebandigenze kubonaabonera Misiri. Bible egamba yatuula olunaku lwonna n'addaawo ne yeekeja n'asala kino n'asala kiri n'asala embaata n'asala embuzi n'asala endiga n'asala ente n'adda eno n'abipanga n'aseesaamu n'akyusa tesiriira n'akola bw'ati byonna n'abikola eddakiika zaalinga 6 ku 10 bwe mba ndowoozaamu. Kati yatandika yali mu ddungu eyo nga waayo Sadaka agenda okulaba ng'enzikiza n'agamba enzikiza era Bible egamba enzikiza ejjudde okutya n'agamba maama woowe kati ekintu bwe kindya edda baatutumanga n'ogenda oba otambula mu kkubo n'ogamba oba oli muntu ogenda okulaba nga ddala muntu ogenda okulaba nga nakyo kiringa ekikulingiza bwe kasita otyanga ekintu. Ibrahimu n'agamba kati wano
omuntu yeebaka omuntu wano yeebaka kuba ekintu kijja ne kikulya eddakiika ze yeebakamu zokka za costinga generation ye emyaka 43 gwe musajja gwe naawe mukazi gwe ali mu Amerika ali Kata ali Dubai ali Luddawa ali Uganda otudde tuyagala kwogera ku Museveni ensega ezze ku Saddaaka ejirya wabula gwe weebase owange omusajja kuba essasi mu mutwe tajja kukuba ssasi mu mutwe oboneebonerewo ne generation yo nga naawe olaba eyo waffe waliyo omusajja mukazi we yafa ng'ayagala nnyo mukazi we nga bakoze bingi n'agamba mukazi wange nga bw'afudde nange ngenda kufa n'atandika okweyonoona awo n'atunda bino n'atunda biri n'aleeta empale ye n'agitunda gye yali essuuti yali ayambala amasuuti n'agatunda n'atunda embaata n'atunda enkya ndaba nange ngenda kufa Mukama n'amuwa obulamu omusajja n'awangaala nga byonna yabitunda n'atwala n'agyakoloboza ng'agamba njagala kukolobozaako wano n'atunda 5 ku 10 n'agamba kakati ate kunyongerako okuyita wali mu mwanyi awo nyongerayo mmeka awo nyongerayo 7 kono nkuweena ndaba ngenda gundi ngenda kwefiira mpa najja mu ndagaano kyavaga mwongeddeyo okuva wano okutuuka ku mumwanyi ennaku 2 n'akomawo n'amubuuza ate bwe nkongerayo wali ku keddo wali awuziba mmeka awo nyongera 10 jjo wanziba onyongera 10 kuwa 7 naawe muzeeyi era ndaba ngenda kwefiira kati ate ne badde eri emmanju kati njagala ne nkongerayo okutuuka wali ku bundiizi wali ku kali awo nyongera mmeka naye gino emirundi ebiri obadde onziba okukakkananga ekibanja kyonna akitunze mbuna agenda kwefiira enkya n'atafa ogamba tojja kuyogera kuba ajja kukuba essasi mu mutwe ndaba era agenda ogaanye okukuuma Saddaaka muganda wange ojja kuwangaala owangaalire mu bulumi naawe otegeere yatuuka ng'ekiseera nga bamugamba muzeeyi otambula olinnya mu bijanjaalo byange eyo gy'olaga tulabayo ebijanjaalo gwe muzeeyi bamugoba mu kibanja ekyali ekiki muzeeyi lekerawo okuyiwa wano amazzi bw'obanga wali owulira ng'okyayagalawo tewandinguzizaawo saagala kukulaba ng'oyita wano yagenda okutuuka muzeeyi eyali landiroodi nga takyalina we yeekyusiza ndaba ngenda kufa n'otafa myaka 10 n'atafa myaka 2 n'atafa agenda okwongerayo emyaka emirala atuuse mu 7 nga bamugamba muzeeyi va mu kasana kangaawo olwo akasana katambudde kagenze wooli enewo asigaza kisiikirize ate kya miti gy'oli n'amugamba muzeeyi vaawo awo njagala kugira vaawo nga takyalina nawaayo tera kasana kuba agenda kufa n'atafa mumujja kukwata ebyabugingo mubiveeko ebyo mubiveeko Saddaaka ensega ezirye generation yo bw'ogiryamu olukwe myaka 443 nga bali eyo babonaabona Mukama bawo omukisa Mukama abongera omukisa kanzi tuggalewo abalungi Katonda omulungi ow'ekisa abanyongerera omukisa Mukama nsabidde abantu bano bonna nsabidde Uganda yange Mukama nkusaba Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero Mukama nkusaba ebigambo bye twogedde olwaleero bibeere ensigo ennungi bigwe ku mitima gyaffe gibeere ettaka eddungi gibale ebibala n'ebibala bibeerewo mu linnya lya Yesu nsabidde buli muntu ali wano yenna anyigirizibwa alumizibwa musumulule mu linnya lya Yesu n'oyo ajjudde okutya ayagala okusigala ku kaggawali muzzeemu amaanyi tutambule tugende tunone ebintu byezikulagi Mukama oyo yenna abadde yeebakidde ku Saddaaka muleke asituke akuume Saddaaka okutaasa generation ba Ebeni bagenda kubeera emisiri emyaka 43 Mukama leka bazadde ba Ebeni basituke
bwe njogera ekyo ngamba generation eriko wano kati ne generation eri ejja mukama generation eno yeyina okununula eri mukama tata leka just ffe tulina kutunula lunaku tutaase emyaka 4 mwana ebijijja mu linnya lya Yesu mukama nsaba otuwa obuvumu tuyimirire mu linnya lya Yesu ebituli mu maaso tubiyitemu Musa wamugamba kusomoka kugenda ku crossinga river Jordan ye Musa bwe yafa Yoswa yasomoka basajja bano n'abakazi bano leka basituke basomoke in the mighty name of Jesus amen mukama bawo omukisa tusinkane enkya mukama bwana abayagadde mbagala nnyo mu Kristo Yesu sigadde nze SPS Muwire Bible and Politics mukama abankumire mweraba omwana waffe bambi bw'oba olina ky'osobola omutaasa mutaase nakyo mukama abampera omukisa I sign out